wasi zote ya sebo ne nyabali ku BBS Terefayina. Nsoko kulisayo abasivi yidi mubaraka. Mwebali kusiva. Nze musajja wa Kabaka bilimu ye matofu. Omwana ezaalo we natitaka lungu masaka mubudu. Programu tunda. Programu eno tunda nziguza bingi. Na yu lukuba Kabaka wina ministry number. Yevye mizanyo no kwe umuzamu. Kakati atende sebya kwe umuzamu. Nga bya nyimba biri musical. Era bendi nabo bavudde mu Kampala Musical Society. Ndino omukulu Emmanuel Zinda n'omukongozi Maweje John Paul. Gabaina kyebateesetese kyebayise classical fusion concert. Neka ambasabi babuzeeko atoluvannyuma tugende mu maaso. Mukulu Emma. Abalabi baffe n'abawuliriza mwenna tusanyusa okuba nga mutuwuliriza. Wow. Amanya gange ganjudwa. Nizo gaddamu. Yenze Emmanuel Zinda. Mayanja. Mayanja. Ngeira nga ndi n'omukulu John Poma Wezi. Abalabi baffe tusanyuse okubeera wano. Amanya Maweje John Paul. Omukuba tesi. Omukuba tesi. Yes. Ani atese tesi? Atese tesi ye Kampala Music Society. Oh, tiyo. Awende tile chibuza. Yes, sir. Ino Terefayina ya Wakabaka sefu. Yeah. Ina ulidachi ike ita u. Mm. Abantubaga ati katugende kuyave ni. Mm. Katuwaluwe ya katuwe gatako. Mm. Ya ulideda kubulango kumukutu nebirala classical fusion concert. Yes. Na hii vamuchi. Bani haba tese tese? Classical music concert. Itege kebwa Kampala Music Society. Ababa Kampala Music Society. Mm. Mulimu abakuyi bebivuga abenja ulo. Ebivuga yokusinga kale ebi western, ebi zungu. Ebi zungu. Omuli vayari. Ebi nansi. Ebizungu binansi mungeri ya kubanga bisolo okwogera olulimi olunansi kati ebivugeyo mulimu ze violin, mulimu ze cello, mulimu ze trumpet. Trumpet ndoza bangi bagimanyi wano ku mikolo mingi nnyo emikolo egibeerawo kati nga lebadde yabaddewo aba basinga abajasi bakuba ze trumpet, ze trombone era tuyinamu n'abamu ku abo bali mu kibiina kino ekya Kampala Music Society. Okay. Kati nga bajja kuba ba performing ne choirs ez'enjawulo okuva masinzi z'ag'enjawulo. Hey. Yes, sir. John Paul. Yes, sir. Kampala Music Society isangibwa wira yatandika. Kampala Music Society yatandika omwaka oguwedde nga kibiina kyaba kugu musako za classical music. Mm. Basomesa tusomesa abaana ebivuga ebyenjawulo na ddala ebyo ebivudde waggu ebweru. Mm. Omuli violins n'endala tusomesa okuyimba voice lessons. Mm. Ate era tutegeka n'ebivvulu twategeka ekivvulu kyaffe ekyasooka omwaka oguwedde. Mm. Scientifically ekya classical fusion concert era nga omulamwa gwe twajja nagwo ku promoting music yono classical music. Classical music. Kubanga twalabawo mu watu ogwali gulekeddwawo music omulala yenna abadde promoted. Mm. Naye ono music omuntu bw'ava mu kanisa oba mu kereziya kikomaawo ate abamu ne tutakiguza bantu. So Kampala Music Society nejja n'enkola eyo e promoting. Mutuula wa isomero liri ludda weri. Esomero liri vacho na ye nga tutula ena mirembe wano kulusozi kulusozi kulutiko. Yes. Omuntu bw'awulira classical music. Mm. Mama wanga ali eri waffe Vira Maria. Mm. Kiki kyaba ategeeramu something classical. Classical music. Mukunyonyolo kwangu. Mukunyonyolo kwangu. Classical music. Ye music omuwandiike. Unlike owemirembe gino. Kale n'owemirembe gino asobola okuba classical. Wabanga atekede. Naye oli si wakutebereza.
Asiwa kutebeleza. Olukoba lusuna note ku note. Aha, note ku note. Yevela wali kulupapula. Owe nanga hakuba note to note. Yes. Music omusome seromu wandiki. Aha, checho chenye. So sechi kujira. Sechi kujira. Techi kujiro ya inza kuwa mu jazz. Kakati onogotuwa ima wana wenko kukulira musanja katonda na uyagwa. Shikuwa abanga. Habasiwe musibira bwerere. Uyagwa uyu. Kuba kikugira cyoleta Desiderio jajyanga matovu hi na imbanga wadingane bigamo nana ratinga oyagwa kakati atoyo music ye abamu embozi nokugeresa otyo oyo ye music wetuitwala nti ali by heart kikugide twepe nangedda nokiteka nofu na wochi packaging ne music yono yawandikibwa era yateekateekebwa ye classical music mpozi kati mbayiya abayiya music yono mulimu bangi nnyo era bamanyi ndoze ennyimba ezo lwakuba tebamanyi baziyiya kati nja kuleeta example ekyokulabirako naye ngaekyokulabirako ekyo kyengenda okuleeta sinti oba kyetugenda okukola kubanga ekyo oyo music yoli buli mwana gwayiga eri mu nasale kati nyinzo okuleta kana akayimba ka twinkle twinkle stars chemanyoka manyi kati akakayimba ka wandikibwa omwami bali omuyita Mozart yafa sega Mozart studio na Mozart manyoyo obi mumanyi nyinyine yo kati ka wandikibwa Mozart na ikamaze we mirembe gino jonna na inga yakawandi niba kitafe babu yimba kati era na abali dako bonna bonna bajaddu yimba kati tuina mba composers omuli ba Beethoven, Mozart, ababebweru. Na yekati wetu jawane wafe kubutaka. Kubutaka. Waluwa abami abamu aba composing ze nyimbe nungi. Wovude ku, of course tuino kuimba anthem. Ya George William Kakomo Mugenzi. Ya Mugenzi. Ya Uganda. Reverend Pickup Kakoza. Ya Uganda. Ya Uganda tujeji. Chitibwa cha Uganda. Aha, kati na ye. Waluwe nyimbe ndaleza composing wa kati wemba ngeze tugezemba katulichi walio father kabuye musajja mukuru mukadde kati na yeye aine nyimba nyingi nyo aha bewayo kulwafe aine nyimba nyingi nyo na yeye aziwandika ziri mu noti kubanga bakuru bali aba orchestra nga wemubala bya okulutimbi yes bakuba ebintu nga biwandiike wali eri era obalaba osolobala ku screen yawo nti baba basoma wali eri nga ne wali ne kwaya weeyimba ekintu kiri professional era kitegekeddwa bulungi kati kwaya zigenda kuba bwe zityo si zonna ezimu zijja kuba bwe zityo ne tugenda okulaba ebimu ku ebyo yes ebintu ebyo ebiri class yes mu kibe kigambo classical yes sebo yunaku lwaddi olunaku lwa Sunday eno nno ina kuzomwezi zinabameka nga munana luddawo wali ku Serena wano mu kibuga makati omanyi Serena za mirundi ebi wano mu gwanga waliwo ekigo naye tetugamba yekigeri kumpi n'emirembe villas tugamba ene yo makati ga Kampala kumpi ne waliwo National Theatre wano Parliament ebintu ebibeera mu Serena biba class bibeera class mu byenfuna bino ebizibu ennyo nga n'ebintu bakyagulikako ekivulu kyammwe kinasoboka sente meka kijja soboka olw'okuba nti sente ntono nnyo nnyo naffe twakira nti ebintu buli kimu kyewanise ne tuga tuyinza kukola ku sente meka entonotono buli omu z'asobola okusobola ne tusalawo nti emitwalo esatu ye tiketi etandikibwako mitwalo esatu busatu ku Serena yes ekyo kisoboka nakubadde embeera mbi mitwalo emeka mitwalo esatu joka tiketi yedako ya platinum ya mitwalo 5 then tubaye ne VIP ya mitwalo 10 juka ngate kujira ke ekyo okunywa ogenda kulaba abayimbi ngate bwovako ne ekyo okunywa atene tutekawo ne meza oli ayinza okujja ne famire ye emeza ya bantu 5 ya kakadde kamu nga bako ne ekyo okunywa ne ekyo okulya bamubudda buda bako ne ekyo okunywa ne ekyo okulya waita bo tabira wo ku meza ya lagira bulagizi waitress oliwo nadia kakati ekintu kina ati kinkutomba biro classical fusion concert ku Sunday nga munana yes. ku Serena Hotel ogambye mulimu
kwaye ezenjawulo. Ezenjawulo. Nga ziriwa. Kwaye ezo zivudde mu nzikiriza za mirundi esatu. Era wano enzikiriza ezo mulimu abakatuliki. Otyo. Nemubeeramu kwaye ezimu za ba Anglican. Ataba Advent ngaba kuka. Naba Advent mwebali. Ngaba yimba. Mwebali nabo kati muzaba Advent tumulimu Herald's Choir. Era ba Advent bonna bajimanyi bulungi. Nemubeeramu aba kanyanya. Omwa Advent ye naze manyi ezo kwaye. Ngaba zimanyi batu tubabe manyi. Kati zenye wetugenda mu kuzaba nafa abakatuliki. Mulimu Saint Denis Kitagobwa. Parish bamani aha bayimba ne mubera mu abero bagaba Saint Genesius kwaye mulimu beta bika ne Saint Cecilia wesanga nabo bakoze eki actually bwo mubera ne bintu bwe bityo ogenda okulanga bajje abayimbi abamwe kwaye ne baleta bajje babaki ne bajja nga bagenze nga parish kati then yaba Anglican Church yes mulimu Saint Apollo Chivevulaya abubeka bekansanga wali ni muberamu abe munyonyo Saint Stephen's Church munyonyo yes abuba Anglican kwaya nyingi nyo sejja ataba fuyibe mirele abafuyibe mirele anti beba bali mu orchestra beba gendo ko kubera nga bawerekebwa bawerekera kwaya auliki gamba orchestra kitegeza ki orchestra kitegeza bakubi bebivuga abangi kuba olwa gena aganti bategese full orchestra orchestra kitegeza bakubi bebivuga abangi abangi ebyenjawulo yes ebyenjawulo ebyenjawulo ne kati fem wano tujja kuba na string orchestra ngeri mu aba kuba strings naye nga mulimu na abalala abakuba brass na ba woodwind yes sir ali ku BBS Terefayina ndi ne basajja bakabaka wa Ndine Emmanuel Zinda yes. Wamune mkulu maweje John Paul Banono basomesa Ateba yimbi Okuva mu Kampala Musical Society Isangu wali Namirembe kuchachi Kulusozi Namirembe Bategese Classical Fusion Concert Yes Wanu kuselena hotel kusandi kusandi Sawa meka Sawa munana chitundu Munana chitundu. Ye, munana chitundu. Na inga okutandi kila datu jatandi kakusawa muenda. Muenda gwenyini. Muenda zijia kuwa muenda. Ani mugenyo mkulu? Mugenyo mkulu febuli muntu anajyo kwa atendi inga. Bule asasunde tiketi ya. Asasunde tiketi ya mugenyo mkulu. Yes, no wesa tu. Mugenyo mkulu. Mugenyo mkulu. So. Kakati ya tulabi sawa zini. Ayagala kusasunde tiketi ya jisanga. Ayagala kusasula. Kuwa sasula atia. Ayagala tiketi. Orale roluno. Ove nakuzo nezisi gadeyo. Tiketi ziri ku makelezi ya na makanisa agenja ulo. Mm-hmm. Agaba participatinga. We wawo. Wali u abali ye Kampala ngoli ayagala ujimulete la kumulimu. Okuba kusimu. Nzisome. Nzisome. Okuba kusimu. Noti. Musanvu musanvu nya. Atano munya. Atano mu musanvu nsanvu mu munana eye omwami Zinda Emmanuel jide mu luzungu ibintu biri classical 774545778 ye ya mwami Zinda oba 0701177924 ye yangi maweje John Paul kamakonera jidimwe ya maweje ya maweje eri noti musanvu noti emu emu musanvu musanvu mwenda bidi nya otukubira tiketi ne tujikusanza woli na dalagu ali mu Kampala mu tusobolo jikuletera naye nga ne chache zenja ulo muli rubaga kulutiko osobolo jifuna Echireka waluo Echireka yes kwa SDA Echireka waluo Kasokoso Parish Oba Echireka Parish yes. Kanyanya Parish Kanyanya SDA Church East Kampala Church Nendala Church ezenja ulo Wenzija kuserena waliwo Kuserena Osobolo kutuko nako kunambe ezezi kuwele dua Tiketie yobo ujifunira ndara
Christ the King iti mutadeo mchibuga wa Christ the King. Ku Christ the Mkule King. Mkule nti katika Christ the King. Mkule nti katika mchibuga wa katika. Tugezeza huu kunonya. Na hiyo waluo mkwa yeze nja ulo waluo naba kolerao. Naba kolerao. Mbifu kumbi nevifeb. Wafe inzo kuli nkinga nofu na mangu. Tufu nari okumpi uholi. Na aji kutosako. Ogami enti kwayo kuva masinzi za genja ulo. Classical fusion concert. Concert yene elimu okusinza. Timuli imo music wa fono wa fetch sibo chawe de nebira. Fala kunyenya kugali benjo. Ah. Concert bya kusinza mu moyo tubere moyo kusere nawo. Concert yeno. Omulamu omukulu twatunulira nti yes. Twagala promotinga classical music, choral music. Choral music yono tali mu bakatuliki bokka nti bakatuliki tali mu ba Seventh Day bokka oba mu Church of Uganda. So omulamu omukulu ne tukola nti katuleeta abakulu bano okuva mu masinzizo ag'enjawulo tulabe bwe tu promotinga music wa fono aleme koma mu service na mu misa naye tumuleteko ne abantu abalala bongeru mu appreciating. So music yo wensi zo muli ndo ruddako kuluno tuli mu promoting chintu cha fechiri traditional echa music wafe asinza naye mpozo okwongera ku katono music yo no te sente watu jja kubana wa church yeka walono omulala simanyo wa Michael Jackson omuyito otyo naye ali mu kubala. Aha. Walo kwa ye mwegendo kuyimbo luyimbo loku bilinga lujja kuba lwa MJ. We are the world. Aha, music yo yo. Ingira mu moyo ne yale wesa. Ne inga ati te muli mu bivuma. So. Ira na bomba laba. Bali mu kunyimba ba ngali ba yimba vam vam ba. Kakati. Ah. Kakati ekisokera ddala. Waliwo okusasulira ku mulyango. Okusasulira ku mulyango wekuliddala. Zinzize n'abaana. Abaana bato bayina enteekateeka y'enjawulo. Enteekateeka y'abaana. Kuba abamu bajja kuba badde okusomera abalanga badde yonkeera. Nzaga nti omwana ono kamutwale. Ayagala nnyo music. Era tukyagala nnyo okuzimba omujiji oguddako. Kubanga tukigenderedde nti abayimbi abasinga naddala ab'ebintu bino babadde bakitaffe abakuzeemu. So eneberanga inspiration eri omwana oyo tumwaniriza ekivulu tekisosola wewaawo n'abaana abato nabo tubaaniriza wewaawo mujje nabo nabo balabe ate n'ekirala ekirungi tetujja kubaamu naba queen dancer abesitaza kijja kuba kivulu nga tekiina gwe kyesitaza kya myaka gyonna gyonna kya kitiibwa oli atudde ne nazaala we nga bala bulungi tiyeekoma mu mata kasooka obikewaawa kuyita awolendale kijja kubaabwe okay yes sir mukulu wa John Paul yes sir ddamu basome namba z'essimu ezo enamba z'essimu waliwo ya MTN okakasize danti zeezizo 0774 yes 54 5 7 nsanvu mu munana oba 0 7 10 7 9 24. Tiketi ebere kutuukako wonna woli tusobola n'okufunira kuli okumpi naji kutuusaako ne bwe buba kati wewaawo kakati nsamba zikaedda kiike mwemu kansookere ku muganda we mawejje no Emmanuel saba otuuse obubakabwo ku nsonga y'ekivvulu kino classical fusion concert abatulaba era abatuwuliriza tubasaba mujje muwagire kwaya zinene ez'enjawulo ezijja okuba ku Serena ku Sunday eno nga 8 saawa 8 kitundu bayi saawa 9 tujja kuba tutandika mujje mu bungi holo gye tulimu ejja ebamalawo temweraliikirira nti ate tujja kujja tubeere mu kanyigo wali holo nungi nnyo nga ze bulungi ebifo tubiteeseteese bulungi era tubaaniriza wewaawo yes, John Paul yes, sir. Nsaba mudakiikeemu obumbeumbe ensonga za classical fusion concert
tuongero baju kizajeri kusande sawa munana chitundu emiliango jija kuba migule genda kukanisa genda kuekerezia osinze bovayo kufuate chemi sana ate oje tunyumire wamu abayimbi bafebo naba genda kubayo abama kanisa genja ulo nekerezia zenja ulo tuje tubawagire ate la tunyumire muziki wafe ngatuli wamu. Wow. Oina akatalekeka? Akatalekeka. Mm. Kwesunga balabi. Kwesunga balabi. Kubanga bo abayimbi beteesetese. Wewa. Kuba wechisinga. Wewa. Oina gwoko nako nti gundi ne gundi leta abantu abo. Gwenko nako. Mwami asimwe. Hey. Leta abantu abo. Nkuruziwa tukwesunze ne famire. Nabonna abawagira ensonga eno sema songa. Wewa. Yes. Haliku BBS Terefayina. Beba msai muto. Bano, abavubuka abomulembo mtebi. Okuva mu Kampala Musical Society. Ngechitebe cha wichiri na mirembe wano kulusozi kuchachi kukanisa. Bategese Classical Fusion Concert. Kusande nonga munana. Kuselena Hotel. Sawa munana chitundu. Tiketi mitwale sapi. Etano ne kumi. Chisoboka. Banaye tugende tuddeko moyo nga bwe tujukanya ku nyimba za feziri mm-hmm. ezayimbibwa abantu sokawo nga atisiza kutebereza tuba wagire bambi batesetese bulungi jangu n'omuto n'omukulu music yoyo tiesitaza fena tuumbira umbira wamu mm-hmm. sijja kusuka ko watu bananga abakalachi abali mukwete kateko tuwereza no tongerayo tewera bila maulega fejoto badde kusaba mukage joto badde fetu kubererayo nze musajja wa kabaka biri muye matovu ayi katonda kuma saba sajja kabaka.